Njagala nnyo abantu abeeyagala bakola bye baagala. Ebintu mu nsi ebiri free oba ebitusanyusa bye bisinga okubeera ebya layisi. I mean happiness. Omanyinzi bw'omala okuwulira abadde minisita, abadde MP, senta azina ku myaka 5 omutima gwesibye n'afa. Bw'otabeereeyo ne weesunguwaza buli kimu ne kikunyiiza okuleka nga obusungu bulina bwe bukutwala. I know. Ateta oloza mina gwe bali bu deko go tuke. Ah, usungu so watu segirinya mu parliament. Segirinya belanga mabega kamera. What inga? Yes, what? Ah yeah, segirinya had a lot of love from people. Abantu babeka we. Ngamba yisi fiziko kulabika nga anyize bwat. Yabiranga segirinya mu deko kamera. Because mwali mumanyinga alinga alimba. So, naye fuwo okulaba ngo oli musanyufu obulamu buno lero yasama. Enche na gamba ya kaze. Yeah. Kati ya chibuzo, singo kalira wonge mapega we nonu badori mwenyevu. Yeah, another thing is, mulekera wakwe kubagiza. Kati gulio to inaseto numuwa na mwadda, alabi kan ali even older than what you think. Obradde tubakiri za kula. Na ya yari, happy ya kiliza, anti obradde. Omulaba. Ah, ebisigade ya izuru. Kati ya andifunye diku wa mkubida kuunduru, gomanye chari mwadiense. I know. Yandi finye di kwa antawa mkuye ndu wanda bafa. Na igwe no dawo, o ine chikuma, no dawo no chitambu, no chitembe ya chitze. Obulamu ensi obuzibu wabu divu munti ndwade zetu applying okufuna antono. Then also the same one ino obuzibu kubantu. No bairanga you're going through something. No ya gala bakuwa nobo, everyone that is around you. Na ya bere mwenye ya mivukuro kwa ngo inacho itambu. But na ya bantu wabe isaibu atu, muli very selfish, mchirekeda au. Tetuganye try to understand a challenge na dala abawala abafuna embuto omayi munange through experience wofuna olubuto wanu munako esoka bakwanu bagenda bera ogenda tukango ogenda okowa so batandika siku kukyawa but bakulikanawo okwatemu kubibyo ate waliyo baliyo nga lutandika kakati gotandika nga bakwanu bange bandekawo bansula ngotandika okukiika ensingo banne bobo yita bizibunze sibiyitamu. Mulekera okunyigira abantu. Oba sitwe jangu tulabenge gye tusobola okwezimba tujja kumanya nti bambi kati asanyusa nnyo omutwale. Oba ntegeera naye oyagala tuyitemu olwedde ky'oyitamu kiyinza okutumaliza nga kitutte mu nnaku esemberayo ddala. Nene mutamira gye tumazeemu naye tubeere mu nnaku. Tuwe essanyu bwe kiba kize walala essanyu eryo erinaatuyamba n'okuguma nga tusuusa walala ki ewalala. So teweerabira kubeera musanyufu bassebo ne bannyabo. Tewali kitasobola kuggwa. Neche chizibu chora bange chinene. Chiso uroku vao na osigaze na kuyo. Paka ofa. No, olaba tuwa malibanga. Fetugenzo kula nga Uganda ya gala genda kumu Afrika kapu. Ya gala genda kumu Afrika kapu. Una kulucha runga Uganda equalify nze genze wa. Una kuruazibanga wa rizizibabu rigyo. Nerucha. Nitugenda yo. Nibatu kuba. Nituvayo. Katiza chenaiga mbulamu. Biona bisoboka. Onayo chimaye mbuno when Uganda was qualifying in fighting abantu betanga ontegedde bulungi tet qualifying ne yewo no soko government no wemula buli kiki so byonayo tulwanira bisobolokira bwanchane bechuka neno sigalanga olinga bokola ki so sanyuka kale banafa abazuri bagamba clean kuta yonja.